Issa Ssekatawa yajjojjobya nnyo abazibizi n'abakwasibwa ggoolo mu liigi y'eggwanga ebiseera bye yamala ng'asambira mu ttiimu ye eya Express FC. Ono yamala emyaka 10 ng'asamba omupiira naye ng'egisinga ku jjo yagimala mu ttiimu ya Express FC. Ssekatawa musajja Muganda Gere yazaalibwa omugenzi Edrisa Nsubuga Katambala ne nnyina Hajjati Ziyada Namuli. Kitaawe yali muvuzi wa motoka ya Kabaka era yasibuka kitago bwa mu Butambala n'asenga ensotoka mu Bugerere. Wabula Ssekatawa atubuulidde nti yakozibwa kojjawe Yahya Sadi eyali ow'amagye ku mulembe gwa Idi Amin Dada. Ono yamutwala Embalala gy'atandikira okusoma n'okusamba omupiira. Kati awo we nasamba nasambirako ttiimu y'Embalala, Mbalala Football Club. Wano twakakayira eyali maneja wa Naitiru we yatandikira okumwogereza okumutwala mu ttiimu ye naye ye n'agaana kubanga yali akyasoma. Kakayira oyo alina mukwano gwe yamugamba nti Embalala eyo waliwo omwana asamba omupiira ennyinnyinnyo akyali mwana muto. Oluvannyuma lw'olutalo olwajjako Amini okubalukawo, kojja wa Ssekatawa yamuzzaayo e Bugerere gye yava ne yeegatta ku ttiimu ya Knights FC eri esambira mu liigi y'eggwanga. Nali ntuleninga nabo obutuleninzi nga sinnaba kutuusa ku kusamba mupiira kubanga Muzeyi Kakayira yagamba nti atonnaba kutuusa kankuumirawo n'awaka. Wabula ng'atandika okusamba omupiira Ssekatawa ajjukira bulungi nti alina ekirooto kye yafuna n'asaba Katonda amuwe ettutumu. Ndootanga nga malayika ejje ne mbuuza kiki ky'oyagala ne ngisaba ekyo. Okitegeera ne ngamba nti njagala mbeere ku ttutumu erya waggulu. Goole ez'okumukumuzi yateebanga zamuweesa n'amannya ssaako n'okusikiriza ttiimu ya Express okumukansa okuva mu ttiimu ya Naitiru. Nze nga siva mu kisaawe nga siteebye. Okuva mu 1982 lwe yeegatta ku Express FC teyaddamu kutunula mabega era yafuukako top scorer wa liigi y'eggwanga emirundi etaano. Yatandika okuyitibwa ku ttiimu y'eggwanga The Cranes mu 1982 nayo gye yateebera goole nnyingi. Bantwala nga nkyali mu Naitiru. Bagamba nti onamotota tasobola kusambira muki naye nga te Naitiru nali ngiteebera. Ono era atubuulidde nti omupiira gwa ttiimu y'eggwanga gwasinga okujjukira gwego gwe yasembayo okusamba mu Cranes n'ateeba goole yawanguza Cranes ekikopo kya Sekafa omulundi ogwokusatu ogw'omuddiriŋŋanwa mu mwaka gwa 1992 n'okutuusa kati Ssekatawa ajjukira bulungi bwe yateeba goole eno. Nga nina shaka egamba mu mutima gwange nti nina okuteeba olunaku olwo tulwangula ekikopo ekyo tukireete. Oluwembo yadduka n'agusala nga masize okusala bali n'aguteekawo bwati gwagwa ku kigere nga tegusupiidi nange neguyingira negusimbi negubeerera ddala mu gundi eri waggulu mu kasolya. Wabula era atubuulidde nti n'okutuusa kati ye ne banne babanja Pulezidenti Museveni ssente zaabwe ze yabasuubiza okubawa nga bawangudde ekikopo ekyo. Ne tukwata ekikopo ekyo ne tugenda twagendera Lugogo. Bwe twatuuka e Lugogo awo ne bakola kapate e Lugogo. Bakola kapate batuwa soda n'ebyokulya ebyo ebitonotono mpaka kati. Ssekatawa agamba nti embeera eno bw'eti yamuviirako okugaana abaana be okusamba omupiira si kulwanga nabo baguvaamu nga banjalangalo nga ye. Musajja mukulu ono era takkiriziganya n'abagamba nti okuyita mu kwa Cranes ogenda mu mpaka za Afrika ez'omwaka ogujja kyali kyafaayo ky'amaanyi. Ono si musanyufu olw'okuba gavumenti etinkiza n'abasambi ba Cranes ey'ennaku zino ate bo ab'edda ne beerabirwa. Naffe gye tuli naye nga gundi Uganda twagiteeka ku ntikko ne bagisanga ng'eri ku ntikko. Wano wennyini mu kisaawe Nakivubo mpozi oba oli awo mu ggoolo eno ennyini emanyiddwa nga Nnaalongo. Issa Ssekatawa we yasinziira okuteeba ggoolo ennyingi ennyo ezaaviirako n'okumutuma erinnya erya Golden Boy. Wabula agamba nti wadde ng'ebyo byonna yabikola omupiira yagufunamu linnya lyokka talina kirala kye yagufunamu. Kulwa NTV wano mu kisaawe Nakivubo nze Samu Mpoza.